Eka mochano mawanda zono wenasinka nyomvubu kono abalirwa mwe jobu kula makumi abiri. Guno gwe muzigo Joseph asaba mwakulidi baganda bebasatu mwabakuziddwa kitaabwe. Asaba nasoka kumulaba ku mitimbagano nga kasuke ngomi chokanga kongo jabu kongozi kukuguru kumu. Omwana ono yali mulamu bulungi nga muyizi ku ssomero lya Kololo SS gye yatandikira okuba ebikonde mu 2018 ng'azannya ne ku club y'ebikonde eye Kamocha. Olw'ekirwadde kya COVID-19 ono teyafuna mukisa kuzannya mpaka zonna era yesanga atandise okuvuga boda okusobola okufuna ekigulira magala eddiba. Kyokka bambi piki yamuviirako n'obuzibu obwatwala n'okuguru kw'omwaka oguwedde. Kiwatule ku fly over awo w'emmotoka yali overtakinga n'ansanga ku saidi yange n'akolaki n'ankuba okuguru n'akolaki n'akukutulako. Tekwavaako ni yakusesebola kati twagenda emulago kati kusobola kuddawo. Naye okumanya omwana ono mugomo tewannayita na mwaka bukyangaafu na kabenje kano kyokka yazzeemu dde okugoba ebirooto bye eby'okufuuka emunyenyi y'eggwanga muzannyo guno. Ono yasooka kukibangiriza e Kamocha we batendekerwa era n'alinda banne batandika okutendekebwa. Twagenda otukawo omuntu gwagambye twansazeeko okugulu twatukawo ne tuleekaanira uhu nawanikirawo gaali n'akubaziwa nti atuzzaamu amaanyi twagenda tuli bannakuwavu twategenda otuukayo nga neena musanyufu n'atwalatandikawo ne tudda mu bikonde abasawo ne baagala otugaba mu ddwaliro ne tugaba nedda temusobola tugaba mu ddwaliro. Most of us come at 8, but by around 7:30 or 7, he's at the gym. Zekuvada, nerabanga champion wa Uganda. Yes, nafuka bwenti. Tumanya mukaba kye yatondera okubeera. Mayi yantondera okuba nga nzannyira Uganda nga ndi bwenti nga ninako obulemu. Era sikyansi we manji funye. Ekyemanyira nja gifuna nja kuzannyira Uganda Paralympics. Kitaawe Emmanuel Balinda naye mumalirivu okuwagira mutabani we okutuukiriza ekirooto kye mu mbeera gy'ali mu kati. Nga njagala bi mulemesa kubanga nze ng'omuzadde nali sikiwagidde naye ye naga nti kyempuliriramu so ekiseera ebudde bwatuuka n'emuleka. Joseph asaba obumalirivu n'omutima gwalina tegusangika kati asabirira omuzira kisa yenna okumuyamba okumufunira okugulu okutuufu abaliko obulemu ng'obubwe gwe balina okukozesa asobole okutendekebwa obulungi n'okuvuganya oboolyawo mu mpaka z'ebikonde ez'abaliko obulemu. Tuli baggeto nawo tulaba embeera gye tulimu gye mutusanze ate okugulu okwo kuba kwa bbeeyi tetukusobola. Solomon Saka, NBS, Amasengejje.